ebivudde mu kalulu e Kenya bikuleetedde mu bulambalamba ate nga yo embeera yeri e Dubai etabuse bannayuganda maziga merere. Sammy owa Mighty Family yakabidde ku live nga yeetondera bobiwine wizo naye atabuse ayogedde ebisongovu ate nga ye omukulu President Museveni azzeemu buto n'awangula bobiwine amuwangudde atya liirira mu masawo. Ago nagasinga kawo gwabalindirira ku Asia Media yuge kuoli tose tukangenda kubanga byonna ebikutusa ko mujje baleko gye mwakedde okukola ko olunaku olwaleero kansuubira nti gyatambudde malitaadi sana gwene subscribing atweyanziza nyo tweyanzege gwena tannabagenda maso oberenga subscribing ekigambo ekyo kyolengera mu kale ya redi kyokonako buterevu ogenda kubanga otwegaseko ne obo ina comment osobola okujitulekerawo mu comment section video eno gipeereka like tweyongereyo. A'udhubillahi minashaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku Rejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Bw'obanga otuuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda boda ne bakuleeta awaka oba n'okubira ku namba z'essimu ezo. Tandise n'omuvubuka oyo gw'olengera ku screen yo era ng'omuvubuka oyo atunyonnyodde embeera eri mu ggwanga lya Dubai. Atutegeezezza nti gwe wenna ayagala okugenda mu Dubai munnange ng'oyagala kukola kufuna nsimbi gezaako eggwanga eddala kubanga emirimu tegikyalabikirako ddala era n'abasinga obungi babatisse okubaza e Uganda munnange ngenda kubanga mubateerako abannyonnyola ebisinga kawo nkomewo tweyongereyo n'amalala. Kano kafowadingire omuntu yenna ali e Uganda ategeka okujja e Dubai okutandika n'omwezi guno ogw'omunaana pako mwako gujjeyo wakati nga mu June. Mukwano gwange gano nkuwagabuwa bw'omanyi nti olina ssente zo ng'olina ekigendererwa ky'okugenda okukola ng'okyalina ne chance selectinga mu nsi endala eziriwo. Mukwano, selectinga mu nsi ezo tojja Dubai. Currently embeera ya Dubai mbi, ojja kgendera okola empaka ogendere ku magezi goyo agent akuwabya gende Dubai buli omu afuna omulimu okusinziira n'omukisa gwe. Mukwano, ensonga ezikwatagana ku baddugavu tezikyaliko kuba na mukisa gwo. Ogenda kwonoona ssente zojja Dubai, togenda kufunirawo omukisa gwa kukola. Gwe wenna nga alina ekigendererwa kya kukola, kwata ssente z'ogenda Qatar, genda Jordani, Saudi Arabia mu nsi endala. Dubai musoke mujje sonyo paka embeera wenebeera clear mujje. Wetudda ko side yeno embeera ebadde mu ggwanga erya Kenya gabalangirira president waabwe addako ebadde ya bunkenke nnyo era nga byolengera mu kavidi yako omukulu akulira ebyokulonda asoose n'ajjibwawo munange ng'abantu baagala kumugajambula nga tebaagala alangirire ebyo ebivudde mu kulonda. Era tulabyeko omukyala omu kubakulira akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga erya Kenya avuddeyo n'ategeeza bannakenya tebageza ne bakkiriza ebyo ebivudde mu kulonda. Naye munange oluvannyuma embeera eze munteeko era omwami oyo n'akomawo n'atandika okutuwa ebyavudde mu kulonda. Era nga omwami William Ruto era kati nga ye His Excellency Ruto alangiriddwa nga president wa Kenya owookutano. Congratulations ng'omwami ono olulangiriddwa nga president bwatyo n'asitukiramu n'awa speech n'agumya banna Kenya nti beebale kumulonda era bwatyo n'abeebaza n'abagamba munnanga agenda kubakulembera era tebagenda kwejjusa kumulonda. Speech eno ngenda kuba nga ngibateerako ya ddakiika nga bbiri nkomewo tweyongereyo n'amalala. History of Kenya, because today we're going to form a government together to serve the people of Kenya. So with those many remarks, let me say to all the people of Kenya, I give you my word that I will work hard to make sure that this nation moves to the next level, is united and is prosperous. Asanteni sana.
Atenga boa bana Uganda batandise dambu munange luto ka wangu de buno buwanguza alinga buwangulide President Museveni imbu kubanga President Museveni abadde awagira luto atenga Museveni yayagalada okufuga East Africa as a country mbu era kati kano eringa ntandikwaye okufuga East Africa mbu baina nendagano je bakola before munange luto ngatane simbawo kubwa president bwanga naye nga kyonna kye kiri propaganda aliyoko ku Facebook acha yaya inze nja kubanga koma womba tuseko byenfunye yo ebirala nga tukomyeo wano ewa fe Uganda chigambibwa okubansi mwana muwala Anita Fabiola finally yarabiddwa ko nga meketa obuyembe mbwe ratava mukatale nga agula emiyembe ejo chigambibwa okubanti yene muninkiniwe basubira ezadde era omuntu munango omulala okubera nga begatoko ku family yawe congratulations bannaffe katulinde ebisinga kawonja kubanga koma wombi batusa Atenga yeo muhimbi wa mwe Catherine kusasira gaveyo galaganti ono yazeyo kusomero eranga muyizi ku university yazeyo okubanga afuna Bachelor of Arts in International Relationship and Diplomacy Program eranga kati wetu ogerera ebitabo bimuwuva munanja Atenga zo ensonga za wizo utazinaba kugwa tujukira bulunye ti wizo yakuba omuchiala era tuwala abantu banja abavayo ne bamunenya kuno kwekwali no omuchiala eyali muchiala Jose Kamilioni munange na amugamba sigenda kulekera wo kujja konga oje omukono gwo ku muchiala oyo ne embassy ye Rwanda nevayo kubanga muchiala wa wizo no Sandra Tesa yali Miss Rwanda bwetyo munange ne mutika anaddayo mu bakaddebe e Rwanda eranga wetuogera Sandra ali mu bakaddebe e Rwanda munange muchiala bwe chamani yo mukwabo abavayo ne banenya omwami ono wizo okukuba omuchiala onako olwalero wizo atabuse munange agambya bwe chamani gamba muchiala wo ave ku family yange ayogedde bisongo humoka video kano kengenda okuteeka ko nawe okeulire ko oluvanyuma nkome wo tuweyongere yo namala Yo Rasta Wagwan. Yeah, me doing fine. Bambi Rasta na yogira nawe luli. Nganjogira ne Rasta. Empologomenzo okogira ne muchala wayo ne ulira. Nendoza muchala wo empologoma. Gamba muchala wo. Ave mu family yange. Nkusaba busabi. Gamba muchala wo. Weba ye empologoma. Ngagwe empologoma enkazi. Nja cha understandinga gamba muchala wo tamanyi je tuvudde gwoli nawo manyi oli munaku nganzo manyi je tuvudde gamba muchala wo tamanyi muchala wange nange simu manyi si sagala na mumanya control ha ajabite ka ku next level kubata ina evidence beyond reasonable doubt nja mukwata defamation yeah thank you Abe kumira wano kwa Asha Media yugyolu no korejo na balaze embozi ya Sammy owa Mighty Family. Omuchiala omu yavuddeyo munange mbu na tutegeza Sammy ya kolera Museveni. Nga we mwabira bebyo nabyonna na ye Sammy ono kolwalero avuddeyo banange nga akaba. Na gamba nti banange mulekerawo okuteeka wansi abantu abalina we batadde struggle no munange. Ngenda kubanga mbalekera ko ka video ka Sammy mubiwulire bulungi nga bwe yabyogedde munange nga akaba. Era nga munaku wavumungaliyemu ngena kubanga mbalekerako omwami oyo aina na ye kyayogera gambye ati Museveni yawangudde bobi omulundi ogwo kubiri sigenda kubanga mbikunyumiza wabula gwera babula bika video obyetegereze bulungi gobango yagala okubinyonyoka tusinkane mu video edako bye bye mweraba Kambanjulire haji kabogoza omusomi wedduwango nakola ku nsonga z'amaka ebyenfuna sako n'endwadde ezitategerekeka oyagala kugenda bweru waggwanga visa eganye oli bweru naye nga ononye omulimu gubuze oyagala kufuna butuze naye nga byonna biganye mukubire ku namba y'essimu eyo okumanya ebisinga Museveni azemo okuwangula bobiwine omulundi ogwo kubiri batugamba nti bobiwine mukulembeze wansi yonna abantu bamuliriramu era bamurankinga nga number one political influencer eyakajja ku bloko mu nsi yonna ntira bobiwine mu nsi yonna gyatuuka munayogera ekigambo bwati bannansi b'ensi eyo bakiwulira era nti mu ggwanga lya Uganda Kyagulanyi yalondebwa naye ne bamubba akalulu ekibuuzo ekisooka ne Kenya Museveni yaavunaanyizibwa kulonda kwayo Kubanga Museveni abadde wa William Ruto atenga Bobi Wine wodinga
Bobi Wine nebesi jebesu wa nebagena neba Sauda Madada, nebakuyega abantu mu Kenya. Kubanga mu Kenya walio Owino Babu, mkwano kwa Bobi Wine. Na Bobi Wine mu Kenya wa amanyi. Na ya todinga babu wangudde. Awe ngamba, owechi sirani, anonya wachi sirani. Ndoza mukiriza nti Bobi Wine munafu. Bokebe la ku Twitter handle ya Museveni, erika abantu banje okusinga ya Bobi Wine. Abantu abo Museveni na basomba basombe kubanga mulale zenale mugama ntieni ale mwesomba abantu. Kakati gowe nagenda okusindikira ekivumo kino njagala okitegeeze okitegere bulungi. Nzo mwavu tanvuma. Wotere ekivumo ku Facebook wano manyo oli munaku. Nzo mwavu tanvuma. Ekyo nkikugamba era njagala bakubiriza mwena abannubu. Muyiye bivumo byonanga be musobola. Mujja kunvuma mu nkumbuke munve kwa mukumbu. Nekino nze nkyogera misana tuku. Chagula nyitali kulembera gwanga lya Uganda. Era sina lunaku lwenkeera. Nawe njagala webuuzeemu ng'omuntu ategeera ali mukulaba video yange. Batuuka batali bagala, let us welcome the President of the Republic of Uganda, Commander in Chief of the Armed Forces, Chagulanyi naibuka na avayo. Nzo omuntu ya mada P7. Ekibuuzo kye mwebuuza. Lwaki Dr. T olemera ku Kyagulanyi? Lwaki Kyagulanyi alemera ku Museveni wange? Lwaki Kyagulanyi asindika abavubuka tuvuma? Gw'oyinza okuba gw'ovuma ovuma bibyo. Lwaki ovuma kubanga pe omuntu yenna Kyagulanyi tavangayo kugamba nti bannanga abavuma abantu mulekeraawo. Kyagulanyi alina ebinja by'abantu ebivuma balina byabufuzi ky'ova olaba n'abali mu nnupu yennyini bagikooye. Abannupu fe tubabeeramu. Feba minister, mpitu baraba, nagaba ne doctor, abana bakyagulanyi bavuma. Ngaba nupu benyini. Katibata anika kazibwe. Bavuma kazibwe, bajereka kazibwe, bulio kazibwe. Kyagulanyi twali tumwagalanga muyimbi munaffe. Netugenda tumubeera omu kampeini. Eyobwe MP. Bweyagala okujja okwesimba okuba president. Na banga tasobola. Kati nga buli anaamuyimiriramu alina fuba okulaba nga amuyisaamu eggaali kwe kutondawo ebibiina by'abavubuka abavuma abantu baasookera Kabaka. Eyo nze empalana yange ne Kyagulanyi wekuleeta. Politikalo yo ne musangula. Kyagulanyi yayisa mu Kabaka eggaali ku lw'ettaka okuva olwo tebaddanga mabega buli muntu bamuvuma ne bamuwalampa. Kati njagala mbakonkobaze kubanga kino nkibagamba nga ndi ku volongoto. Nze tobi manji endaga mulamu. I'm so confident about life. Nze ndi confident n'obulamu. Nze nabeera mukyale waffe Masaka. Bakabiriyoni ne bajjanga ekino ne mu town ne ba misaaki. Ne ngamba sigenda fuluma mu nju ya nasijo bagenda mbivulu kubanga ngenda kubeera nabo tekyatuukirira. Nali esemba bole nga ndi mu kuzimba nga ndi mu kusoma. Ne ngamba mu muzimbe ngenda kukola ku Radio Simba. Amazima walayi nga bamanyi nsaaga. Tobi asesa, tobi wabigamo bingi. Simba njikozeeko. Mweme nabali mukunvuma emmere ya mwenze njirina. Kyagulanyi ali wansi wa bigere byange oyo omuyaye tali tukulembera tali be awo yakoma abuzebuze mwe akola atya nayo oyo munafu era nakibagamba mba politician abakyasinze okubeera abamanyi mu Uganda waliwo seyase bagala Dr. Kadonchiza Besije Elias Lukwago Kyagulanyi tali mu kubanga Kyagulanyi alinga malaya malaya taba mulungi nnyo naye ayambala kasikati akampi kati nakutama kutamula bennika. Kugamba malaya akoze sabu bwerere Kyagulanyi akoze abavubuka bavuma. Banna byabufuzi bandi tebandi wagidde Kyagulanyi. Naye olw'okutya okubavuma n'okuba wemula. Besi gye baamuwemula wemula ne bamuvuma. Buli munnaddiini. Mwabagamba mu Dr. T muvuma lwakwogera ku Kyagulanyi. Rwema nga mwamuvuma. Shiba nga mwamuvuma. Vinka nga mwamuvuma. Sepiriano omugenzi nga mwamuvuma. Rest in peace nga mwamuvuma. Buli omu nga bamuvumye. Buli omu yavuma Kyagulanyi. Ezo mpisa zammwe muliba hopeless. Nse Dr. Tiamal, I don't deal with the hopeless person. Kubanga obulamu mulaba, muli bafubu kabato, muga nyokora, muga amanti Uganda, obanyiba na Uganda basiru. Ate Bible ntufe, gamba Bible, omulanzitafu na chitiwa cha azarwa. Banna Uganda, chiri ku record, Uganda teina barifuji anywhere. Ne chiri ku record, Uganda yemu kunsesa tumunsio ne singa mbarifuji. Abave Congo, abave Kenya, abave Tanzania, abave Burundi, abave Rwanda, Eritrea, Somalia, South Sudan, abava Central African Republic. Neba kugamba nti banne baganda bange mwe mwesimye
Bwogera kwa nemu na Kenya ganti baganda bangu. Mwemwe simye. Bojamba na Uganda. Twakoba. Museveni mabe. Wae. Agende. Wabuiza machoke. Banage. Bababa. Chovola banti mbazungu mwavu talunda. Bango mtu ya suzenja ataina byalowoza. Museveni mubi. Bagambi ya baboda bagendebe wandi. Sekubwerere. Enako zo mwezi walai zikina tukanga asatu mati bagenze. Kubanga lukwago ya baganyi. Kati nzengango bila lukwago. Nzengango bila lukwago. Abantu bafa. Uganda is bleeding. Bameka bafa. Kauma ya fa. Mu Amerika tebafa buli kasera. Mu Amerika buli dachi kese. Hita waduwa munduka bafa. Waduwa mundu wakua munesas na afa. Katugamenti Amerika ilimu urutaro kubalu ya bafa. Oloza tofe. Abamu genda kola amaka. Abamu gama Museveni gwanga limu nemi. Na ugenda kola amaka ne business. Ojirabe. Ngokule mbira abantu aba. Ojabara. Okakasenti insisi nyangu. Obango ogama anti Museveni. Muzibu nyo chinonchi. Babu uzabuli kaseri ranji chidamu. Chitao kunsi ya kolachi. Chitao kunsi ya kolachi. Guokoze echi. Buchango vamo somero. Chovora ba. Na baka dama bagenze weruwe guanga. Baka babagala komao. Ateba na Uganda bazibu. Ndi mubizibu. Bagala mubizibu. Museveni yaba yamba. Museveni tuyambe. Amataba. Security. Wataba obizibu. Bobi Wine presidenti wabu. Chinonja kudanchi someseko, abantu baku agara ambizibu. Waduwa muntu nga bulwala vesimu ya kweta hake mituwa leji. Nga kastoji mu nga amane miezi mukaga. Banna Uganda bafu nebizibu, bagara Museveni ya bayambi. Bawata waina vizibu, Bobi Wine presidenti wako. Abali confused katinze grupu sigo verida. Ne good enough, ruta isemu, chagulanya awanguddwa. Kubanga ya estura na agenda, ali chagulanyi wa mze. Mtuwa lango wa amanyi, elani nomba fubu kabenkaina na bao. Bagamba. Boba gama ati chagulanyi ngale meduo kujia kwa Museveni. Ntiku edo stoko siya chagulanyi neya tu gama tu bikwase chagulanyi. Yaga omuntu wabanga kuzoka nyeyo. Bikwase. Omulina bajinga baganda bangi. Nze Museveni simu agara ni sina cha mukola. Bana Uganda mwei sabubi. Bana Uganda mwei sabubi. Muvalu inge kama antu. Abayimiride mu struggle ya ddala. Mubyaddala kino ekikazi nebba waakyo mwakoze kibi eno message egendeerye pulezidenti wange bali kuzza mwana wo kyaddondo ye mwana asobola oteeka ekifaananyi ku dipi ng'ayambadde enkofiira yo bali muzza kyaddondo bamukwatidde mu bintu eby'ekisero basha atulumye sandulo otulumye. Buli muntu ali katawana alumiddwa lwa bikazi bino eby'emitima emibi byakubidde poliisi essimu. Bana etaano tukkiridde wansi okulaba ng'ekisajja kigoberera poliisi kigiragirira nti wano. Yibula olina omutima omubi gwe yibula gwe yibula yibula muli mu muntu gwe mutamanyi ttaano yibula. Muzizo mwano ye kyaddondo yibula omuntu gwe muliko temumumanyi ttaano nze silwanyisibwa bulo. Abantu abali ekata wano mwenamba abulya kulaishi mukunga kulaishi oli muganda oli mukwano gwa kino ekikazi mwana naye kiina omutima omuvundo bulo kiina omutima omubi. Kati gwe ggalo tugenda kusasula gwe yibula mulinye y'amagye mulaka gwe mwatambula temumumanyi. Gwe mwatambala temumu manyi. Bakuto mwana wabendi bamuza kyaddondo mazimwe mwe baani. Mwe itachi wane kata. Mwe itachi wano mudungo. Gwe muka kasa mwini zoli nyamukisa gwange mwe. Mwini zoli nyamukisa gwange. Sine waka. Sine waka tano. Nebuli ya nyingira nyingira ngo chimanyi golola. Kino ekikazi tulino kiyisaamu eggaali mutima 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 big tiktoker yenna ali wano kino ekikazi tulino kiyisaamu eggaali ne pulezidenti takimanyi kikwasiza abaana babendi mani lengera akakyala kebakutte mulo kalengere kalina mu nkofiira ya pulezidenti. President bali kuzo mwana we kyaddondo. President bazo mwana we kyaddondo. Bine bye funa tibikuwagira. Ate bye biri byenkwe. Tatumanyire bikolera mulo. President zikiriza ngo omuntu geto yuti. Bino bikubisa omupiira. Ngenda birya. Yibula ngenda kulya.
mulongenda kulya alede chigenda twala banga ogenda kafasa buli kulya nakuteka kembera listen mozalanga bigwa lyange tebigwanga kotta.